Neiba. Wana nkutandikire okunyumiza. Mpaako nze nna gye ndaga tonsinikirako mannya, amannyo ge gamuguba gafaanana ebigoye bye. Katonda wange. Ani yaleeta ebibiina nga bigenda kututta? Ne bajjajjaffe balina ebibiina, ebibiina bigenda kututta nga tetunnatuuka. Ate si ffe ffekka ababirimu, ne bakadaama bali bibiina bassekadaama abo. Ekyekumi, wiiki nsuula kino, kuli nsuula kino, okiyingira kibeera kyangu. Ebibiina bigenda kunzita. Bw'otwala namba emu nalwo lutalo, obanga alabasasulira obwerere. Ate okutuuka ku namba ne bw'oba osembye nalwo lutalo zigu. Bane tugenda kufa pressure. Obeewo abantu abeekolamu omulimu batuyambe, mutugaane ebibiina tebiviikamu. Kino kye nagenzemu ate kigenda kunzita. Nyabo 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 neetaaga kanula. Oba wakawa ate noono afuna. Muleete ssente z'abasajja, leete ssente z'abandi. Bannange yaleese ebibiina. Yaleeta ebibiina mugenda tugenda ffa.